kakati Rema era ndoza omulaba mu kuyimba kwatambulira mu bigere byabo basita kweka olubuto nga sita kubanga munnange osobola okuvaayo n'olubuto nga lusongo deruti ati ne bagayi sita kubanga abantu basuubira sita obeera sita oba kwini oba buli kimu ani Kenzo yalabirira omwana ne gwe gundi njagala oyawula ebintu bisatu Rema alimu abantu basatu Rema yali mugaga mero mulala Rema yali wa musajja wa foyo muganda wafe mulala Rema yali wa Hamza mulala ono Hamza gundi jezi wa Uganda Hamza afudde gundi Rema kuba Beyonce katatole katika kubule katika nkubulire kati nze Rema gwe nalaba ko mugaga mero yaina kaweke Otega de chengu gamba. Yeye. Rema wa gagamera ya ukana no. Ya ina kawe. Yeesha tuwage na gagamera. Nga tulaburibu recho. Adiburi obu walo butono. Otu wali yechi watule. Gwe. Gwe linda. Katika kure. Nibuja kubile ipane. Msa yi tayaga yeti na agena kura show. Weba gura webat. Ya gura wechi watule. Msa yi ino obu walo obu baki ngeyo. Bona obu bayonga bulinga wa Amerika. Katireme yari muabu. Yaya singa moku wabi kububi. Na inga ine voko. Rema nse kwe manye. Rema suranga mbite we na we. Ewa. Ah. Walo studio mjo ya gala njokere. Era chari o yantama. Kwa na muna bako ngeriji ya zunza Rema umutwe. Uyo kati oyo mufu. Era Rema wagagamera. Ya ukana ni wa big time. Wagagamera yu waka weki. Uh-huh. Ye musiwufu. Otege de. Nchitege. I'm defining Rema uyo. Kakati. Kwa njukira uya jia avude musomero aliao. Kakati wa musajia nori ya ruana chintu checha gagamero kuyimirira wo. Ainaba imbi banji. Kati watono backing sumanya vocalist za narelo. Kati tatigenda wali kuse. Oyo Rema yari yeyo mbacking vya narelo unga musiufu. Kati Rema tuja kumusajia u. Uwa. Kati kankumule. Big talent. Rema big talent yari ya igabu hizi kola gundi. Make up. He make up uwebisa elebe mmanya yari ya yika. Nga chaine chirunji Rema bunye I know kuima natu wako bunye bo. Nga bukaka. Wadabu nina. Na yeka diche chiriwa. Mamanzi. Rema siba mujimu kusala mbiru. Wala vila muwala antina ino musajja mwala bulichimu. Mubulidi ebiro ozo bitia. Ntile wayo gila buwati akaba. Tuwali kuserena. Rema yo gila ebintu. Newe nali wenti. Nempulile viyenge yenge. Yagamba a statement. Omu imo wenjo gila buwentu. Raba ange takora. Yagamba banangi. Nalaba anga film. Nganzira bwentu obuzanyo bobo chuti bakusi manyi bitya. Nganze ndoze bya film si bya dala. Yamana okutuka ku musajja jezi. Hamza. Oli mukode mu mpera. Hamza mu credit. Na gwe mugeze ko labe wetu ta kuyingire. Tasi data zata na baraga. Rema tacha sora kulaga. Tacha sora kulaga ko bonno bonno bo kamuje wa. Rema. Rema sekana akaseko munane museka. Rema ringa mumbeja. Yuku Rema umanyi. Rema naka woka achu katika nkubule. Kuma Rema sita. Tola anti kati ayonsa. Tawu kububu neyo badeji. Kino rabe Rema. He. Omana alimu international speed. Yatu sawali. Nebawa na ababu ati. Jezi yatuwala Beyonce. Okuzara mu New York. Jezi na hapangu safuro namba ya agundi. Ye duario. Kwa manya Hamza chiatu koze. Temu ama nike. Hamza. Kenzo sede za ateka mwano. Tupa wona utotusumbuwa. Wabati yazikola tetwazira bakatula bazamuza yebayira wo manyamuza kati amuza agenda tuletera okola ibile vunga ye star tubikola tuti mwana achuka bwati ekipana Hamza Hamza mimbi ekamwe simba ko wano palaso mu building wero build whatever kutula problem ngali magombe problem otyango okubayima ne bintu bino bimukolanga mwejiranga kati can you imagine abakazi ba pass era mu abawasa wasa kati chengu game chirinti no dadi ando chanatuka kuwasa Tunuya pasta higa. Mubakazi bonabo na. Actually, see, pasta haji higa. Mubakazi bonabo na bora babu. Beyaina. Oja kusanga muruku muri. Tetuna laba yomu kamera mukazi mugezi. Bonaba vayo kusiba mububuka. Katina tunuido yo oyo muvandimwe. Oyo mukazi yo muvandimwe. Ayagala jenga mkube mese. Ah, oyo mama we. Atende za muri. Atema mama wakusiba. Oyo, gomne manyaba vandimwe. Avandimwe kati atunuido yo mububuka lidibu hati. Sidi ya liko laliti. Didi nganga gudu. Kaye, chidi wo, mwabude mkoti, baina abachala baiga. Na abachala baiga abamu, bali kusaidia jengo. Toi sobora kubwa, katika nkubule, nala vyo mchala, o mkuru, o waiga. Nari maze miaka nga munananga simulaba. Ye is a true woman, wada. Sio ya gena wabamu saluni, wite nekanze nga mulawa kutivu. Ye mkazi waiga. Yamuzadi obaba na wili, I don't remember. Elo mchalo yo pastor Samuwe ya obaba chari. Na mlebe kutivine ngamba, wow, singa yiga, siga zaba na wakazi.
omukazi nga agamba banange oli mutabani waffe ate watuyita kubanga musika tujje ku lwokusatu tumale ebintu naye obeera otya maama w'omwana n'omutwala mukomera kubanga oyo mukazi okwata jjengu n'ayimirye bwati alina okumpa ebitwala ana yebbaawo what lord you base on omwana asikidde kitaawo okuwa ssente ezo however bo kye balina mu bwongo nti pastor yiga yaleka ebyobugagga bingi kati abakazi abo baalabanga pastor yiga alina mikawaala n'abamu balowooza nti kalina eri mu maaso ge church kalina yaani yayiga era abamu bagamba yiga alina ebyobugagga ono jjengo byaku bw'olabanga famire nga tegenze wa administrator jeno kitegeeza kitamu yabiri mwavu eyajjenga egenda esolo genda why waliwo contention naye ekiramu weekiri kiri kiriya jengo ye pasita gwendekedde ekkanisa kati how dare you tinzije naye okumanya abakazi basiru omukazi n'akeera n'agamba nti alina church muvaamu ssente do you think a church is a business? It's not a business. Kitegeza ye agirabanga business. Yes, ekyokubiri ABS yezimu ku TVS kyasinze okukola loss. Ojja okukola ku ABS ng'oli mukozi weesasula. Kakati eyo ekola loss bakazi mmwe kambabuulire n'oba totegeera. Yingira mu genda kwe waseeka kulombera edduwa. Genda kwe ku malaalo ge wammwe ogalime ebisiraani n'obusirusiru bukuveemu. Genda kwe mubasumba bategeera bakusabire kusiba n'ababbi. How can you dare? No gamba nti omwana yasikire yali bawo omututte mukomera mbutakulabirira nga gosigalo lina mama magezi kati jengo is going to win naye lwakubanga kino kikulaga faluku ekoti ze Uganda ne police zirimu ebi bakita bata omulamuzi atudde bwati abuuza omukazi ono omuyita otya mwana wa bba wange omuvunaana ki tampa buyambi omulamuzi nosiganga obuliriza ogwo tugende wa faza ya pondo se faza faza we bungereza munange yagambye munnaye omusango kangu gye mu koti era n'ebintu omukazi mbimu wa bitwale poloti agitwale era ne koti ne mugamba asasule million nakugamba aba abakazi abasiru aba abakazi baletedde emikwano gya relationship ayawukana no waiga ate yawukana kye nkugambye ate naye na mweri gundi gye twakola na nenya faza njagala okugamba abantu abali mu diaspora nze nfunyeeko abantu bangi abantumye waliwo neyagamba kaye gendera ku TV eyemu ombuulize omukazi aliwo oyo kituufu bagane gundi naye nga mukazi we abantu ba diaspora wofuna omuntu ng'oyo oba oyo omukazi abbye faaza tali presenting abakazi bonna bali Uganda yes abaana bwe bali wano nze ndabyeko abantu nze nyina gundi wange baamukima omusajja beeyagala nga simumanyina mumanya yatumulya buwulizi for years omusajja n'ava e Bungereza n'amusangawo ng'omuwala oli bannange osolo ga musisita n'amuwasa kati bali Bungereza ndabyeko abala mikwano gyange nga nalaba mama kaba wali enajja ye yabeerawo paka omusajja we yafuna obutuuze paka myaka mwenda naye ng'alinda musajja kati abo abasajja abakazi be mujja mu mabaala tebali presenting abantu bonna ba Uganda be bali bannamiiro otegekye ngamba era mu abantu abali mu diaspora saagala oyimiryawo gamba mbadde n'omuntu wange kitegeeza naye agenda kunziba that's one two njagala okugamba mu abantu ba diaspora bw'oba ogula ettaka ng'oligula endagaano gy'okola basitedde kubanga ono omukazi tonnamuwasa lwaki ogula ettaka n'oteekamu amannya ge nga temulina mwana ekyokubiri faaza yabadde na pressure Catholic Church yes Catholic Church bamugambye wasiriwala dda tuyambe bino bireke gw'omanyi okujja ku musala gwe yuke n'abalala balamu wo wafunira Catholic Church oyo faaza singa abadde wano nga bakadino wamala tebakaddiye yabadde agenda mugalamiza mukuba embooko faaza engeri gy'abadde amaze oswala yandigambye Catholic Church katugende tumalirize kwa faaza bandituse mu kooti n'agamba yes nze namuwa ssente ne baleeta endagaano nga zaabwe babiri decision faaza n'agamba nze njagala ssente zange oba azimpa azimpe oba tutundewo tugabane naye faaza Catholic Church yamutaddeko pressure ng'ate nerijjukira alimu ebyo kakati nga okusigala eri kafiirwe bino emmaali bakola nkole ne faaza ayige nammwe abantu abali mu diaspora ne Uganda muyige bw'obanga otuuse okwagala omukazi n'otuuka okugula ettaka oba ploti manya nti eithe ono omukazi waba yali kirerya omugjemu obwekirerya totukabiriranga
gwe kuba wala abali e Masaka abali n'empisa genda eriwo eringa ku bayitayo wa olweno bagundi ba sewungu java waluje nagende ngabakazi abaria bila maria yo abawala bakyafukamira kutaka bwaba kubuza odeta kumanyi abawala je bali gwe yagale malaya oyagama mu mpoma huwo mabichi obwala buli eri bukyali na mberero danawo kwaya asiba mubara waraji ne faza batulete abasajja we batuli omune kichipana na fazo ze aino sasura milioni bili anti wengu gamba obusiru na yakati faza no wandi wa de faza ange bintu bikoze echi bigenze we kati naenze chanko zo buiko faza na yate kuwenga kuwayo bintu byonna yeah. Chamanya biweza embusungu yandi gambye okay nguje musangu na sasura damages nene ne tudda ku reality tinete ndagano ya faba njagala tutundeo omukazi wa watatundao batuwe kubanga the reality is tomina mwana you are this is that's a cohabitation eno cohabitation bakwebye ndagano weri twagala tutunde nze njagala million 10 mpata anoga tutundao 10 mpata ano bwabata gaina tichi natundao nga ise ba pastor ne banadini kati muwalawe patience ne yeyanje obale vurandi wabisho obitya president nasekanaga neba ne mulindeko ba pastor engelije muri wano mumbulire bana bakatuli chimanye engelije bafoka mba bishop bagena mu seminar ne basoma ne ye imwo mtu agara bukazi ngare burani kubanga no mwana wanga abadde wano kati puli ya pastor ate simanya bichia mufuka mutia katonde tirabo simanya bishop sim weya Kiganda yakoze echi kankubulire faruku yenomu omuntu weddini akwaukanya ne sente za abamukopi abamunaku abamukodo buli musu ne waba musumba ne waba seka kamba buli mumpulirize pastor yena oba munadini ajama sogo nakwaukanya ne sente zo nagamba faruku okuweleza Allah wetaga toina sente duka misinte oyo seka abamukopi abamukodo abamufere abana mufere radio ya musajja oyo mpulira ne risiti weziri buli atwalayo oluyimba paluyimba osasura muyimbi buli muyimbi buli luyimba buli akuba oluyimba buli kasoro twala ku radio ye bakuwa risiti ne risiti abana bazirese buli kitegeza otwala nyimba 10 ze sente abasasuza duteka mu computer music chikachi bwokorera yo shoyo wa wano bale vixoni wo twala yo boti ngotaka wali omutwalo buli luyimba okorera yo show ayagala ekimu eky'ekkumi ku sente zosolozeza osasula amasanyalaze nga tonnatandika n'ekifo mbadde sibimanyi kugira kati tuba tuli awo nga genosale muzeeyi wange ng'ayita UCC ng'ayita ne UPRS ng'ayita nze ne Lwagadi tutuula isho eri nti radio eteeka ligamba buli mwaka mutandika osasula Capital FM on record nali sikimanyi ng'esasula miliyoni 11.5 gundi new vision esasura milioni asatu mwezo yesinga no sasura natya nokutana enkwata kumtenga vision group esasura milioni asatu mwezo kati questioning abagamba ba vision group betuba tusasura ate zino radio rest esasura nenge teka weridi kati kalisa mkuru kalisa chairman wa wa national broadcasters of association of broadcasters banani tv ne radio naga banaye mu 12 mukaga wali wet ekiteso kitwale tabu radio sasura milioni mu kitundu kati nenga chalete baba wasura era mu respect pa ya mukuru wasura era mu kolombeza wa IPRS I respect him kubanga ya chileta ngagamba mu kitwe cha vision group kusasura milioni 3.5 leka fena tusasura kwa TV na radio, wogata radio, ziri visatu mu meka, simani TV meka. Tufune lampu samu, tuneme kunyigiriza vision group yoka. Nebachi isa. Kati UCC negambe, ngeji waliwe teka, radio kufuna license buri mwaka. Esoka kuru presentinga certificate ya IPRS. Why? Buri wokuwa music waba imbi. Music oyo, oino musasura. Paya chitegeza, wabosa so mili ene mchitundu, pa month, jemituwa lunga 12. Buri lunaku ze 10 nyoba 13.8. Atenga music wabayimbi mumukuba. 13.8 even is not worth my breakfast. Ongamba otya pastor. Asomesa nti gwe simi ogwo omukono ogutola gwedde omukisa okusinga guno. Ah ogugaba omukono ogugaba gwedde omukisa okusinga guno ogutola. Yewe bikituse ku ye atole. Mwatu bya buli atasola biteka mu nkola. Agamba atya. Ah, agamba nze nyina kulya buli, mwina kumpa. Mwina kumbu lya motoka, kunzimbira maka.
Enkumi satu mulu nana, bulunaku. Okume music wabu gembe wani buriki mu. UPRS, ina capacity, uri chino chikuru nyo, okusoroza bilioni chikumi mukumi. Jinja site buli mwake soroza bilioni anamunya. URSB soroza milioni atano mutano. Kanko mao. UPRS, gata URSB ne site ya jinja. Omwako, capacity ya soroza seni. Neku bilioni chikumi mukumi. Ya? E sente 70% ziva mabara. Jaka utegele sayansonu. Bwesiba ziva mabara, labayo kano. Chitegeza, pasta wosa sura milioni ya mchitundu. Obosi ndi sebale, mwaka. Obosi ndi sebale vikisoni, ufuna kuziri bilioni ziva mabara. Tachagala. Faruko otege dechengu gamba. Nti, pasta kayanja wosa sura milioni ya mchitundu. Obosi ndi sebugembe. Bamwe kuziri bilioni, ngaru meka, 8 bilioni. Eziva wa mabara. Nandi na woze zante yo bishop wa mwogera. Yandi sasa suda milioni mchitundu. Nageno mwako guzeko UPRS na bagamba. Munda gaba imbi wa gospel. Bemusa sude. Ya gamba. Mbu oina okuimbira Yesu. Mbu oina kuimbira bwere. Na ye afuna echimu eche kumi. Echiwe wayo. Waruo na akaboka wa pastor. Waruo na love offering ya pastor. Neba chalabe nechi. Naba waruo mwana wa ina studio. Recording. Yakubirako ne hit shiba. Tusasura sente, omwana we studio zezimu kusingo kusasura sente. Njagalo lete, oyo muimbi agama, tuina kuimbira bwere. Tumubuki nga agenda tuimbira jinja guru waku bwere. Aba imbi wa gospel, boba gamba batia. Because amachachi gano, gavude walanga ganyigiriza aba imbi wa gospel. Aba imbi wa gospel manche bagamba. Bagamba batia. Bateke kakumpa awadi. Bagala music waba mkupi bwere. Bagala kumpa awadi kubaru waniri ya kubanga. Bapasta, abamu, by the way, Faruku. Oyo pastor agamba ntaina sasura. Siyo chikiri abane. Tomu mugerwa emutu undwe. Yege ya gambi mundete receipt. Undi ani. Kayanja. Basasura wa imbi babu. Bujingo. Oreba ne bujingo. Bagamba muze mumpe sasura. Abasajia. Mbili yoni emune chitundu omwaga. Baba teba kunjigiriza. Chengu gambi. Kakati ya chiri kwa chiri westi. Aba sumba abo baraba. Oyo sati ikiri aba sumba. Abasumba jebali baba wagendo sasura. Hilabo, bambi naba takiriza. Tebo biogera ko, boba gamba, atuja sasura. Nkumiriza abasumba bari yeyo. Tukolebo etu, sasura milioni ye mchitundu.